Kumwami Yoweri Kaguta Museveni nga kikwata ku Tanzania kikwata ku Paul Kagame nabwe kityo kontinenti yonna eya Africa. Era n'abagamba nti independence tegenda kubaako kyetegeeza singa tetwegatta. Mukama tusaasidde tekitwalidde ebbanga ddene to discover that the struggle against colonialism does not end with attainment of national independence. Nti obuzibu bw'abali abasajja abazungu colonial masters tekikoma kubanga mufunye kye bayita national independence. Independence is only kireta kibata a new and a more involved struggle for the right to conduct our own economic and social affairs, to construct our society according to our aspirations. Ebigambo bino byenjogera bw'owulira omukulembeze abiddamu okubyogera musimanyi unity, simanyi African unity, simanyi biki batuleyo gye batudde ne bateesa era walombo n'ayagala okubeera simanyi president wa East Africa. Ebyo tojja birabako, togenda kubirabako. Musimanyi president okuba ayagala kubeera simanyi president wembiwulireyo musimanyi gundi yayagala okubeera president asooka owa East Africa mugaye president atwala amawanga gonna gonna simanyi ayinza okubeera kale president w'omukago oba chairman w'omukago naye nga bamwadresi nga his excellence the president of East African simanyi countries nga lifuuse eggwanga togenda kukirabako. Ogenda kuddamu kulaba kweyawula, buli ggwanga lyagala kwetemako, buli ggwanga lyagala buli tribe yagala kwetemako, buli region yagala kufuuka independence, buli ebyo togenda kubirabako. Era kugamba ebyo aba akutomeza okujjako omujiji omulala oba olyawo gwe guliteesa ebyokwekutulako. Tulina bannafu abazakaalo proper lala obyekwegatta ne tubikkiriza ne guno omujiji ogulu ogw'abakulembeze abatukulembera byabalema olaba ne economic integration kale okukolagana mu byensuubulagana baba bakasayininga simanyi gundi ogenda okulaba abasuubuzi ba Uganda babakubidde eri ogenda okulaba akasoli waffe bamuganye ogenda okulaba wali tosala ogenda okulaba emisolo gikyali mingi tariffs ne gifuka tariffs. Ebyo togenda kubirabako basebo ne bannyabo unless otherwise. Nzijukira ekkuwa ekyokulabirako nti teebereza nti kati buli muntu ayagala constituency, kati buli muntu kyenkana kansala municipality ezalingako bakansala simanyi anamu bameka kati bali simanyi 10 mu ameka 12 gye bujja buli omu ajja kuba kansala oba ow'ekyalo kye oba ow'amakage kansala. Twongera kutemamu gye bujja tuyinza okwongera constituencies owuli abagala otemamu constituencies. Tulina ababaka 529 agamu ku mawanga gasinga abantu abangi mu nsi tugasinga ababaka tugasinga bakansala era waliwo ne constituencies bagala osala mu town council zigenda kujja. Ndowooza gye tulaga singa tutambulira ku pesi gye tuliko ey'okutematemamu okugiraagira tinkulaga nti tuli mu season ya kwetematemamu oba mulembe gwa kwetematemamu. Kati oli agamba mbu ate tugenda kugatta simanyi Africa simanyi ejja kwegatta simanyi fune president omu simanyi olire eri abagala nakifuma bagisalemu gundi bagisalemu. Tuli mu state of the nation bino omusajja yabiraba nja kwongerako ku bintu ebirala bye yalaba emyaka mingi emabega mu lukuŋŋaana olwaliwo in front of abakulembeze abaali bakulira amawanga ga Africa 31
bino we yabyogerera mu Ethiopia Addis Ababa enaku z'omwezi nga 24 omwezi gwali gwa kutaano mwaka gwali gwa 1963 enchanja kwongererayo kubanga kapati ako kakulu nnyo ffe katugende mu State of the Nation. Obankuwe story ki obagitegedde eya father father ono ayina emisango abatamumanyi ndoza kamukuweeko ko wano father ono ayina father ono kanda begundye kwe charge sheet kanda bo bansobola okugifuna wano kusinzira ku mawulire kanda be charge sheet wano bansobola okugifuna nawo sinzira okubanga otumbudde weebale nnyo weebalire ddala nina ekiwandiiko kyenkunoonyeza yino Reverend Father Richard Mugisha being charged with the offense of murder. Nebatekawo wano case file number GEF 027/221 and after required to appear before OCCID Masaka at CPS Masaka do hereby. Okay. Bind myself to appear enaku z'omwezi nga 15 October omwaka gwa 2021 essaawa 4 and continue to attend until otherwise directed by court. Further to answer the said charge and in case of ngalemereddwa okay. Kakati eyo charge sheet not the signature of suspects wano wansi bagiwandika enaku z'omwezi nga 13 nga bamulagira alabikeko enaku z'omwezi nga 15 October omwaka gwa 2021 wano I hereby declare myself oba ourselves surety for the above named suspect that he or she shall attend as stated above and in case of making default in here I bind ourselves to for kuweerwayo to the Ugandan government. Nabatekako ne gundi eri branka sindalabako gundi wabula yagisayinize executed before Mbabazi printed by police headquarter signature ne bagiteekako bali badde tebanaba kugifiiringa kakati priest ono Catholic priest eyasaba abantu to vote for change and called on the regime on human rights abuses which nga bili emabega omubbi yakwatibwa ngabbe emmotoka ye. Omubbi ono y'okusinzira ku priest n'agamba ne tukubira ye yatya okufuluma ne banne abantu b'ekyalo ne bagiraagira awo ne bamukwata ne bakubira poliisi essimu. Poliisi nejja n'ekwata omubbi n'emutwala kyokka waayita ndowooza olunaku lumu omubbi poliisi gwe yatwala n'emujja ku scene of crime n'emutwala n'azuulwa nti yafiiriddwa mu kaduukulu. Now the priest has been charged with murder. Oba kitegedde
simanyi oba nninayo ku maloboozi g'omusajja wa Katonda ono oba sigayina. Simanyi oba nninayo ku maloboozi wewandiisa enkya Pulezidenti Museveni n'abalala besimanyi bulungi bagenda kwewandiisa. Olunaku oluddeko nga essaawa 4 owulire ensi ekwate omuliro akasukaali keeko kaakati awo bane tulina kwebeereramu kubanga embeera egenda okuddirira yakwebeereramu. Bw'otabeera mu bulamu bwo tewali agenda bukubeereramu. Tusabe nnyo Mukama Katonda atuyambe waleke kubaawo bafa kubanga mwabawuliddeho tatukwewa wakuba omwera Omukama yagenza okulaba nga byayogera temuli n'amutwala. Bwe yalina emmundu ze wali 3 Bobi Wine aleeta kasukaali aleeta muliro gwaleetera omuliro ndowooza nannyini muliro yamulazeeko. Amina. Ffe bannamasaka mwabe Kampala mu tusaasi. Ffe bannamasaka ne tuggwamu n'ekitiibwa. Omuduumizi w'enkambi ekasijjagirwa wane ewaffe wane Masaka n'akawaŋŋamula wakati mu kamera mu byambalo by'eggwanga eby'obujaasi n'agamba oba be baani oba kika kyekyo mbubbo tebeetegese kuwaayo obuyinza eri muntu mulala yenna okuggyako Museveni yasobola. Who tells you? Abaayi lwaki batugerega nnyo bwe batyo nti naffe emyaka kati 34 tewali yeetegeerera tewali asobola kuvaayo naye n'akulembera eggwanga lino obaani omujaasi mwaki kitegeeza omujaasi yalayira okukuuma eggwanga n'ebintu byamu nga talaze sayiti sawa zino okuvaayo ng'agamba tetwetegese oba emmundu zaaka zikole ki zaake nati bamukuba bagamba bwe mundu zaake kati n'antabo tugenda kufuuka banaantabo bagenda otukuba wano naye tusabe Omukama Katonda atuyambe abantu abalina endowooza ezo abalina ebirowoozo ebyo mu mitwe gyabwe ndowooza bakomererwe kuba toyinza kudda ku bantu abakuze ebyasa bikyuka obudde bukyuka ate kolera ekyo oba omubulizi yatugamba nti buli kintu kirina akadde kakyo oba abavubuka kati bagambye nti omulembe bulijjo nga batugamba ogwenkya gutuuse mutuwe tubawe anti abavubuka bajja kututomeza kati temalina wano waliwo abanyiize ne munyiigira mbunyiivu naffe bwe tulimu kuba naffe tuli banyiivu ensi yaffe evugiddwa edda kyennyumanyuma. Uganda bwe twandibadde fe abalina amasannyalaze ebiyiriro bimeka ne unity ya mmeka. Tanzania tegava nako gye nabadde ebiseera myaka 3 gye ngimaze tegava nako kyokka ffe tugatundayo ife abatunda agaffe gavaako kiro na misana abayira ebiyiriro ebimeka. Kati minisita omu yayimiridde n'agamba you think Museveni is going? Where do you think he is going? He has yebakisibiyogera mu Luganda. Mulowooza Museveni alina gy'alaga? Mulowooza alagawa? Amaze okwezuulira amafuta ge who tells you? Museveni azaalibwa Bunyolo wano. Amafuta gaffe ffenna. Amiina. Si mafuta ga muntu omu. Kano ke kadde. Anti baali baggala amasinzo olw'okuba bagaana bintu bino ku byogero. Kati buli tunaafuna chance
bamuweeko obuyambi lwaki ampuliriza mbadde nkuddiza ya katambi mu njiri ya musajja wa Katonda wetwogerera ali ku misango gya mada. Of course n'obutambi waliwo n'akalala kennina akamusajja wa Katonda ng'ali mu kuliisa endiga ekigambo mu ngeri ye gye yaliisangamu ekigambo endiga mu ngeri ye gye yasobolanga okufulumya ekigambo kye oba kale endiga ze okuziriisa ekigambo kye oba ekigambo kya Katonda. Katuwuliriza kano nkakuddiramu nkole ku nsimbi awo tuveewo nti musajja wa Katonda ono wiiki nga 2 emabega ababbi bajja okubba emmotoka ye yagamba mu kwogera kwe nti n'atya okufuluma kati ndowooza ab'ekyalo ne bamuyambayambakawo ne beekunga biki ne bakwata omubbi ne bamukwasa poliisi mu mikono gya poliisi n'afiira era mu kaduukulu ka poliisi. Musajja wa Katonda kyagishiti kuliko Mada Reverend Father Richard Mugisha awere nembana gwa kutta muntu Mada omuntu mbu yafiira muka yate byambu poliisi yakkiriza nti abantu babiri bafiira mu kagundi kaabwe bikine bagenda kola okunoonyeza kati ali ku misango gya Mada basebo ne banyabo eyayina enjiri ye nga bwe yagibuulira mu kaseera k'okulonda. Mbu baali babba emmotoka ye bamala okwagala okubba emmotoka ye yagamba nze neŋŋaana okufuluma nga ntidde omuntu ajja okubba emmotoka tomanya kikyaze nakyo. Abantu ne bannyambako ne tukwata ababbi omubbi ono ne tumukwasa poliisi nga mulamu tteke. Tumala omukwasa poliisi mbw afiira mu kaduukulu kataddamu misango gya Mada. Orders zakyukanga ku bya Sebulime. Omanyi Sebulime poliisi Sebulime abaali bagoberera Honorable Nantaba gye yali eyewaabwe Kayunga nawe gye yali ayita ekyewunyisa orders zakyuka poliisi eyatta Sebulime ate yavambuka wempe mbu order ng'ali ku mpingu ne bamujja ku mpingu gwe wali ozzemu okubiwulira. Jibananga ekirabo kye yali speaker Rebecca Kadaga kiki byaggwerawa oba nze atagoberera olw'omwana mufubuka yajja n'omutwe mu kirabo kya speaker Kadaga naye nabadde nkukuŋŋaanyirize bye tubivuddeko nabadde nkukuŋŋaanyiriza petitions nga bwe zitambudde mu kalulu kubanga judiciary sentence yasaba n'omulimu gwe yekkebakeba okumalawo petitions zino baali basuubira bagenda zimalawo mu nnaku 30 ndowooza ennaku 30 zaggwako dda naye nabadde nkuleetedde petitions sofa eziwedde abamu ku bantu bano bakoze apiiru abamu tebakoze apiiru naye almost petition naddala ez'abaka ba parliament ababaka ba nuupu ndowooza kuliko omu yekka yatasobodde kusimatuka abamu kubasimatuse kubanga nabadde ngezaako okukola ki nabadde over the weekend nabadde nkuŋŋaanyiriza petitions bwagenda okutuuka ku Lwokuna oluwedde wiiki eri gye twakakuba amabega bino natandika obikuŋŋaanya ku Friday ku Saturday ne ku Sunday nga kooti zaakadismissinga baakagoba parliamentary petitions 57 endala 13 nga bo kennyini abantu bazigyeeyo
kubanga waliwo enjawulo okuwithdrawing omusango gwa Ropa oba okujja omusango gwa Ropa. Kino twakiraba ku musango gwa Rebecca Kadaga ne Salamu Musumba najjayo omusango. Kino twakiraba ku ono werubaga Arosias yali amuvunaana bamuyita Virginia yajjayo omusango. Of course twalaba ani omulala, twalaba Machinde Sabagabo Honorable David Serukenya gwe nakyaza yali amuwaabira yajjayo omusango. So kati ebyo byanjawulo eriyo kubanga kooti egugobye, eriyo n'okubanga omusango ogujjeeyo nga gwe kennyini yali awawaabira gwe ogujjeeyo. Tulaba emisango gino gye baali balopye waliwo abakakasibwa nti tebabasavinga nga Honorable wa Kampala Central Muhammad Nsereko omusango gwe negwa Nyanzi tegwatekinga off kubanga wali wakyaliwo enkalu nti tuno twamusavinga temwamusavinga. Finally nga tewaliwo obujulizi bulaga nti omukulu Chairman Nyanzi yasavinga Nsereko omusango gutandika okuwulirwa era ogwo ne gukomaawo. Twagulaba kusegirinya Muhammad batekayo petition teyasomayo ebitabo si bibye na biki naye era gwo tegwatandika kubanga kooti gwe yasala yakakasa nti Seginya tebamusavinga nagwo ne gubuliraawo. However abantu bano in fact gundi yakola apiiru ndoza Chairman Nyanzi yakola apiiru Kidanda yagamba agenda kukola apiiru. Kati ezo zonna grounds kwe basinziranga okugoba emisango. Kati eriyo emisango gye bagoba nga nti mukagundi kenagamba akawairo kenagamba nga tutandika petitions zino nti waliwo kye bayita substantial oba substantiality effect, substantial effect nti byonna byogedde neffe tetulaba mu makulu. Kino kyakola ku mwogezi wa Nationality Platform omubaka w'Enakawa East Joel Ssenyonyi nga bagamba kale byonna obireeta ogamba Sime Joel wano Sime yabbamuko kalulu biki naye bagenda okulaba nga ku polling stations ze bagamba mbu oba yabba oba kale yakola kibeta about staffing nowozonna nowozigatta ne baziwoona eyaropa simanyi mukushe wakako era nga tekimufuula muwanguzi ate nga ye yaropa. Kati substantiality nako kakola. Kati waliwo ne petitions imperative ze bagoba ku technicalities nti omusango mwagulopa bubi egimu bagigoba nga munamateeka yagulimu teyayina valid practicing certificate. Obanga byawaaba yali tabitegeera yafayiringa bubi oba nga tewali kye bayita bujulizi bumala. Waliwo n'emisango egikyali mu kooti ogw'Ebugweri County Abdu Katuntu gukyali mu kooti Paulo Mwiru ne munne Honorable Nathan Geme Nabeta gukyali mu kooti. Of course n'emisango emirala mingi gikyali mu kooti. Hamisi Musoke Warusimbi versus Musoke Nsereko Wakayima gukyali mu kooti. Guliwo omulala awo gukyali mu kooti. Of course n'emirala mingi nja kubanga nkuwa gundi details nakakunganya ko petitions ze bagobye 57 nendala 13 nga zo abaropa be bajjeyo emisango. Era bassebo ne bannyabo wetwatukira ku lunaku olwokutaano we natandika okukola nakagwa mu just election petitions 221 satu zokka nga ziri success nga zo zisobodde okubeera successful nga abaalopa baziwangudde successfully satu zokka. Okitegedde naye alipoota eyo nja kugikwongera kubanga bino byakukunganya kimu ku kimu.
wonna osino kubanga otumbudde webale nnyo webalire ddala okubanga ogoberera nja kuddiramuko ku petitions ezo nga maze okufuna gundi yazo kubanga kugambe natandise okukuŋŋaanya ku nnaku lwali lwakutaano nemmanya bameka abawangudde bameka abajjeeyo bameka nupu yakafiirwa Christine Ndagire ndi Walana Bukoma Nsimbi North ono yekka yakagenderamu koti neragira nti agibweyo kubanga teyalina bitabo era nja kuwa ne ku petitions okuviira ddala mu kalulu akawedde mwalimu 216 waliwo petitions 100 mu 18 211 waliwo petitions 100 mwaka gwa 2021 abantu bali tebanna kumanya ndooza kuddukira mu parliament oba kale tekabbibwa nnyo simanyi waliwo kyebeta parliamentary petitions zaali 46 zokka era ndooza ke kalulu ke twasooka okulaba wakati wa Dr. Kanukiza Besigye ne Mwami Kaguta Museveni ng'oggyeko kali akalulu kabaddewo mu mwaka gwa 1996 so kati gye buuze eno petitions zizeeyongera nga bwe tujja okuddamu okuzigoberera omanye omubakawo petition yamuyise etya na lwaki bagigoba naye abalonzi be tebabiriiko ajja kukuŋŋaanyayo akasente kajja nga abayitamu ate bakuba ekikondo baana abawagumugumu oba ebiri bagambe kyekiwa maayo omubaka waffe era nno nze omubaka yenna across the board naddala ba nationality platform bwe mutaweereza bantu bwe mutateesa ku floor ya paramenti bwe mutabererawo akalulu kano abaana bangi abakagiramu obulamu temusaagirira nsonga zino mwe muyinza okuba kati muli bulungi mulaba mwatuuka naye abaana bangi abakyali mu makomera bangi tuyingidde gy'obadde oyagala naye kano kankakumalireyo kakulu nnyo gwayagala okukyala enyinga obuyinza bwa president ali incumbent president Yoweri Kaguta Museveni kireme salary is there. I refused that salary, but you challenge my authority now and you see what happens. challenging obuyinza bwe authority olabe Getting little salary, but everybody knows who is the president of Uganda. Nfuna akasala katono naye buli muntu akimanyi okutandikira ku Kyagulanyi ani president w'eggwanga lino. So please don't mix up salary with authority. Temugatta musaala na buyinza. Nze just omwezi nfuna obukadde 3 mu emitwalo 6 ate nenkwatako emitwalo 7 kitegeeza nenfuna obukadde 2 mu emitwalo 9 keka akasaala akagenda ku akaunti yange. Naye buli muntu akimanyi nze president era oba oyagala okukakasa nti nze president alina obuyinza kye bata authority try to challenge my basebo ne banyabo naye mumuzannya nje sizannya era bwe ndaba oli agenda mu kalulumbu agenda kujjako Mwami Yoweri Kaguta Museveni mugamba gwe genda. Africa tuli musafu yakubiri lutabaalo. Olutabaalo mu programu Vumbula nga twetolola amawanga nsonda ku nsonda.
Africa simanyi oba tusobola okugitambulamu kubanga ekiri munda mu ggwanga erya Sudani abasajja baali bawambye obukulembeze mujjukira waliwo kye bayita attempted coup negaana paka na kakati cabinet etudde abantu bali mu kwekalakaasa of course n'ensonga endala mpitirivu okusinziira ku malire ge nafunye okuva olunaku lwajjo bannansi b'eggwanga erya Sudan bali mu kwekalakaasa naddala mu kibuga kye bata Khartoum for the second day ku Sunday. Sudanese cabinet olwaleero balina kye bayita extraordinary meeting leero amidst kye bayita an escalating political crisis between ebibinja ebyenjawulo Ruling Forces of Freedom and Change FFC. Basebo ne banyabo nabadde ngoberera ekyabadde mu kibuga kye bayita Khartoum olunaku lwabadde lwa Sunday lwabadde lunaku lwa kubiri nga bannansi b'eggwanga erya Sudan jjukira baali bakikozeeko ne batwala 5-star general munda mu ggwanga lino Bashir Umar oba Al Hassan Bashiri bano balina solida bazimba capacity ku extent nti ekiro kimu 5-star general yalagira amagye ne gakuba abantu nga 3 ne bafa enkeera abantu ne basigalawo balina solida balina capacity bali babuildinze capacity nga gove waka nojja notula mu kibuga Khartoum emboko netokota tiagasi natokota nga Tebaseguka abamu ne battibwa enkeera abalala ne bajja paka abasajja ba 5-star kino baga abantu bali determined bo ne bakola ekyomuwendo oba kale ne bakola ekyangu ne bajjako munnaabwe ne bamuteeka mukomera paka n'olunaku olwaleero aweeva emisango gye bamuvunaana tejja corruption bamusanga ne sente za dola n'ebintu ebirala. Abantu balumiriza Prime Minister gwe bateekawo w'abantu Abdallah bagamba nti kakati ate ekiriwo kiri waasi nnyo bali mu crisis y'amaanyi bano beekalakaasizza outside the presidential palace in central Khartoum demanding okujjawo obukulembeze bwe bateekawo post dictatorship interim government kubanga mbu eremereddwa to address ensonga zaabwe politically and economically. Abamu bagamba ekiwayi kino kiteebwamu ensimbi era kiri funded ne be bayita ba royalists ba former president Umar Al Hassan Bashir. Ekyo kiri eyo ku Karoma n'omuddugavu mpozi nekindaba wano opposition gwe bayita Nevers akyalidinze mu ggwanga lye bayita Cape Verde okusinziira ku kye bayita provisional results from Cape Verde ziraga nti main opposition candidate gwe bayita Jose Maria Nevers in fact bagamba amaze okuwangula first round of the presidential elections abacandidates bali 7 abaagala okuddira president abaddeko gwe bayita Georgia Carroll n'akalulu munda mu ggwanga erya Kenya nako kabindabinda however kirizagaana engeri gyensomyemu politics w'eggwanga erya Kenya abagenda okubeera ba challengers abagenda okubeera
abagenda okutunka nga kano ekalimu mwami ole Kaguta Museveni bwabulwa n'Ekyagulanyi Ssentamu eri suubira abantu babiri. Deputy President William Ruto agenda kwatika n'Odinga. In fact Odinga ayina akakisa for the very first time oba kale akali clear okubeerako president w'eggwanga lino erya Kenya. Yatandika okwesimbawo emyaka mingi emabega. In fact yakuruzinga obululu presidential election is tano munda mu ggwanga erya Kenya kubanga esembyeyo bamuwangula emirundi ebiri. Basooka ne bamuwangula mu kalulu kawamu n'agenda mu kooti n'ekakasa nti akalulu Uhuru Muigai Kenyatta yali akagezeegezeemu nga n'akakiiko ebyokulonda munda mu ggwanga erya Kenya tekateeseteese kalulu nga kagoberera amateeka. Nabwe kityo Supreme Court yakulemberwamu president wa kooti munda mu ggwanga erya Kenya Justice David Maraga nasazaamu akalulu. Mu by-election Odinga teyamalako n'avaamu n'agamba bannange tugenda kudda mu kalulu ke kamu. Kati yo mu Africa tebakuliyetinga kye bayita political vacuum. If you boycott incumbent president yafunayo omuntu we najja n'amuvuganya n'afuka president legitimate president n'amalake boto banyumiza. Era tosobola gamba nti okuba akalulu kagenda kubbibwa we are going to boycott biki ekyo tekibataasa. Era mu option zizo nezo okugira akalulu okuboycottinga akalulu. Ampuliriza ebyo byonna biri ku lukalu omwana w'omuddugavu. Tufundikira tumaleyo story yaffe at least tubeko tutuuka kubanga ali abantu bakutta omugamba. Katuddeyoko ew'omusajja Thomas Sankara. In fact Thomas Sankara engeri gye yattibwamu katukyuse ne ku mudigido. Kubanga ettono lye yali akulemberedde eggwanga lino nga buli kimu akikyusizza kyenkana nga bwe naggamba achievements ze. Abateeberezebwa okuba nga baamutta omusango gwabwe gwakatandika okuwulirwa era abamu babyegaana nti ffe tetubimanyi. Wetwakoma ku mulundi guli ng'abasajja bamulumbye ali mu lukiiko oba meeting asinkanya abayambi be. Mangu ddala amasasi gatandika okuvuga ebweru. Bino bye twogera byaliwo ennaku z'omwezi nga 15 Oktoba omwaka gwa 1987. Ng'omusajja yali yakamala okufuuka president attibwa akubwa amasasi. Wuliriza, yali maka presidential residence okusinziira ku biographer we Ernest Ashe. Bwe yali awandika story ku bice ebyaliwo ng'abantu bano bakuŋŋaanye essaawa zaali 10 ez'akawungeezi n'eddakiika 15 ku headquarters era nga headquarter ye yasavinganga Office of the National Council CNR. The meeting was underway for only a brief time. Amasasi ne gatandika mu lujja outside
essaawa zaali 10 n'eddakiika 3 ez'akawungeezi. Shotire mangu ddala bassebo ne bannyabo omwagala w'abangi Thomas Sankara driver we ne baggazi abakuumi 2 be baasooka okukubwa. Sankara's driver and 2 of his bodyguards were the first to be killed. Upon hearing the gunfire, buli muntu, everybody in the meeting room quickly took cover. Buli muntu eyali awo n'atekinga cover. Bassebo ne bannyabo Thomas Sankara teyakola kintu kyonna mbu oba bagezeeko okumuddusa oba bakole kisimanya agire atoloke. Sankara Thomas then got up and told his aides to stay inside for their own safety. Thomas Sankara agamba bannange ebintu bitabuse mwe musigale eno kulwa safety yammwe. Era n'abategeeza ebigambo bino, it is me they want, nze gwe baagala. Bw'atyo Thomas Sankara bassebo ne bannyabo, he left the room hands up ng'emikono giri waggulu to face Abuttemu. Bassebo ne bannyabo ye ng'aleseyo banne for their own safety. Abasajja ebaamulaba nga wanise emikono waggulu ne bamusindirira amasasi emirundi n'emirundi era n'afa. Thomas Sankara died without saying anything more. Era bwe kiba nti his exit from the room was intended to save his comrades inside, bwe kiba nga kiri nti ekyokufuluma ye mu room abantu bali bamukuba oba oli awo yali akitegedde nti yeye target asobole okusevinga mikwano gye, his comrades inside abaali munda, kyalemererwa okutuukirira because the gunmen, abantu abalina emmundu, all in military uniform, nga bonna bambadde uniform za military, entered in the meeting room. Bayinga olwamala okumutta bayita ku mulambo gwe ne bayingira mu room mwe babadde ne basprayinga amasasi. With automatic weapons fire, okufuuyira amasasi mu kizimbe. Everyone inside was killed. Buli muntu yali munda bassebo ne bannyabo yattibwa. Okujjako Aruna Ture. Kati wuliriza, Thomas Sankara amala okukubwa amasasi, former president era gwe balumiriza paka n'olunaku olwaleero okubeera emabega Blaise Compaoré ye yali Sankara's comrade era gwe balumiriza okumutta, quickly denied involvement. Mangu ddala nga amawulire gakatandika okusansana nti abadde president w'eggwanga lino oba president w'eggwanga lino amaze okukubwa amasasi mu kitundu bwe kiti kusaba bwe ziti. Blaise Compaoré yabigaana, quickly denied involvement, okubanga yenyigidde, claiming he was at home and sick. N'agamba nti nze mbadde waka, nze ndi waka bannange n'obulwadde ndi mulwadde. Era nga ababuuza, then how kisobola kitya nti omuntu ali ewaka nze asise trigger. Era n'agamba he may not have actually pulled the trigger. Era abasinga paka n'olunaku olwaleero bagamba ye yakulemberamu olukwe
and it was his men who did, and they would not have acted without a clear order from Blaise Compaoré. Wuliriza Munnayuganda, by the evening of the assassination, akawungeezi bamuta evening, era akawungeezi ako Blaise Compaoré declared himself the new president of the Republic of Burkina Faso. N'alemesa okukola okunoonyereza ku nfa y'omugenzi kyova olaba paka n'olunaku olwaleero omuntu yafa ennaku z'omwezi nga 15 ba eyattibwa ennaku z'omwezi nga 15 Okitoba omwaka gwa 1987. Omusajja wattu eyali yakakwasibwa obukulembeze obw'eggwanga lino obwa pulezidenti w'eggwanga lino. Ku myaka 33 nafa ku myaka 37. Era ekyamutta, he was assassinated, he was murdered. Yaleka abaana babiri ku myaka gye kwe yafiira. Yaleka omukyala akyali mulamu bamuyita Mariam Sankara. Sankara yali afunyeyo ko bayita basic military training okuva mu senior secondary school gye yasomera mu mwaka gwa 1996 era naddamu n'atandika military career ye ku myaka emito ku myaka gyali 19 wayita omwaka gumu omugenzi Thomas Sankara ne bamusindika mu ggwanga ly'e Madagascar fo kye bayita officer training cadet. Era eyo we yali munda mu ggwanga erya Madagascar ng'agenze okusoma. That's where he witnessed Chebaita uprisings ezenjalo wakati mwaka gwa 1972 against the government eyaliko ya Filibat. Era n'atandika okusoma the works of Karl Marx n'abalala Lenin n'abalala bangi Vladimir Lenin abali ba influential personalities abali bafaayo okukyusa ebyobufuzi. N'atandika okufuna kye bayita political views for the rest of his life. Bw'amala okulaba ebyo, returning to Upper Volta mwaka gwali gwa 1972, he fought in the border war between Upper Volta n'eggwanga erya Mali mwaka gwali gwa 1974. N'atandika okufuna kye bayita fame tutumu kulwa performance ya mu lutalo olwo olwali wakati w'eggwanga erya Mali ne Upper Volta. Waite banga siddene ate n'addamu n'arangirira nti luno olutalo lwe tulwana olutusa lwa butaliimu, useless. Of course n'ebintu ebirala bingi byakola ebyamututumu era basebo ne banyabo mwaka gwa 1976 he became the commander of the Commando Training Center in
in the same year nasinkana omusajja atebereza okubanga ate yamutta Blaise Compaoré mu ggwanga erya Morocco. Bino byaliwo ku bukulembeze bwa president eyaliwo gwe bayitanga Kano Seyi. Zebo. Era a group of young officers formed a secret organization nga babayita ba communist officers group. Ne batandika okwekolamu omulimu era omusajja yali president ebiseera ebyo werabanga akavuka ke bata Katuma Sankara kafuse katabu n'akawa ekifo ky'okubeera Minister of Information mu military government mu September omwaka gwa 1981. Era ono yatandika okulaga enjawulo wakati w'aba government officers oba officials in many ways. Ngatambulira ne ku piki, ngatambula buli kanaku, walking every day instead of driving a car. Minister gwe yaddira mu bigero wa information yali atadde komo ku ddembe ly'okweyogerera abamawulire newspapers. Kyokka Thomas Sankara bwe yafuuka minister wa information munda mu ggwanga mu military government mu September omwaka gwa 1981. Basebo ne banyabo Thomas Sankara encouraged kyebata investigative journalism and allowed the media to print whatever it buli kintu kye basanga nga kituufu n'abakkiriza okukiteeka mu rujjudde. Oyali Thomas Sankara.